ke mwasibye mutya balungi abagalwa hera mikwano jange yo naje musinzide uruna kurugenza rutya wiki tujitambuza mpola mpola maridadi sana muje bali ko jinaje muto sakinga so bi pizza 51 nze tudena tutuhelinga tuwaya waya moku tusa haje tugenda okubanga tukonekereza love is a beautiful thing twalabye kumulangira amazima gali nti yabadde awoomerwa mwana muwala oluvannyuma lw'emikolo okubanga gyawedde bwe batyo bafunyemu ku kadde akazannyamu ng'era bubimanyi nkaweereza abantu mwenna nga muli mu lwavu suzirivi njagala okwagaliza mwana muwala happy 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 birthday joga abadde mazaalibwa gwa gundi onaani maneja Roja kwagaliza mazali amanja tolu na kulwaliro bwoba omujjukira omuwala gwe twakazaako ebyannasolo mu customer care oba climax oba customer care nono climax yalimu nga nasolo oba yutani oba climax ng'alimu nga nasolo muno yabadde akuzanyira obanga Esther omukozi omupya ow'eggomba Tanansi gwe yaleeta twagala omwagaliza amazaalibwa amalungi era tugamba nti happy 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 birthday Aloha Beauty Center awo e Buziga Swahili Rusania awo e Buziga mwenatubaagala nnyo mwe bale kubanga mutowagira bambi musabukulu alina lwavu naye lwavu gy'alina eno boy child yabonye bonye naye kimera obonye bonye ne lwavu bagamba mpozi adinga na mawulu yagafunamu omusana ye guno omusera kimero jagwe kuuliramu mulago sabu kimera bamuweeweeta you know sabu kimera yasuzo kimera ali mu matabu ali mu bitafuta fo musawo mukulu wono naye kimera lwachokoli bitweli mazuba dadaki kimera bwatyo bwasazeewo okubanga ensonga agikwasaganya ensonga yagikutema titiri tagitagitagikanyiza namu mwana muwala bwatyo nasalawo namugamba you know what kamudisa agenda ow'enjuki ow'abaana ate jangu twogeremu tulabe ng'ensonga zino tuzikwasa bulungi nnyo jini eddala ddala ddala bwatyo ne babeera nga banyumyanyumyamu mpola mpola ng'era abaagalana bwabamanyi mu butuufu love is a beautiful thing omuntu oyo gw'oli naye nga omwagala nyenyini ddala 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 okitegeera naye ebintu ebitaali birungi wadde n'akamu nak'eddagala wabula amugamba saagala kubanga nva wano kubanga kimera nkwagala nnyo you mean everything to me you're like my angel you're like everything okitegeera kamba n'ekimera yategese banange mwana gwe kimera yategese kimera yategese kimera yategese kimera yategekedde kaana kawala mu butuufu n'alyoka akakola byonna mu butuufu it was quite surprising abasajja tuyiga obuntu bw'okuyiiyayiya obwo obutonotono obwo tubuyiiyeyiye nga naddala ng'obuyiiyiza mukazi wo biba bitambula bulungi nnyo nnyini ddala ddala butuufu kimera ye yabuyiiyiza n'ayiiya ebintu ng'ebyo okubanga banne babeera basanyuka mu butuufu it was so delicious abasajja kano kamma waliwo obuntu obutina obutegekera abakyala baffe baba girlfriends baffe mu butuufu bukola impact nene ebigenda okgejjesa omukwano gwo si kukomawo na gantu ganji waka osobola okudda ne sweet ow'ekikumi your fiance na feeling proud your fiance na feeling loved your fiance na feeling anti ensi ye obuntu obwo obutonotono obwo nkiddamu obuntu obwo obutonotono bwe tukola buleetera abantu munnange okubanga batuwagala unconditionally wabula byonnaho ebyawedde omukulu kimera tugenza okwetegereza baaleese omukozi omupya kati gwe yalaba nsobeddwa ono omukozi omujjukira omukozi gwe baakuleetedde yali mu nsobeddwa nga muwala waani bannaye byali biwanvu naye tugende mu maaso era akimera omukozi ono amukutte bulungi n'amugamba nti next time bw'obanga owa omuntu sukaali
chai tomutera musukari baneka nokavereka kuyigeri fena buwo wo muntu chai toteka musukari omuntu mu freedom ate yabere nga yeteramo ekigerekyo kyayagala ate ekina mu maraso sigwe kubanga omutegerera ku bungi bwa sukari bwateke n'okunywa gy'oli bwamugula mu butuufu omuntu tovula banga afuna stress nagweri nafa naye nga n'oluusi omuntu okufa stress aba ateyeyagalidde naye olw'ebikolwa engeri gy'obayisizaamu omuntu ate osanga esobola okwenaba mbi kimera talina mpisa mbi eri bakozi be wabula abagambako bugambi what to do bo ne besotinga oyo ye kimera ne bafuna ekimera abonyebonye n'olugendo lwalavu ge mazima gakawa kimera abonyebonye ne lwavu can you imagine kimera musawa tu abonyebonye ne bavu lavu egisiza bubi kimera lavu kimera bwetyo bwe mugisiza kakati wano kwe twategeredde ebyabadde ku mukolo gye tutabadde gy'otabadde nange gye saabadde tubitegeredde wano byonna byatambudde bitya byagezi bitya tubirabe ebintu biri mu kweyanzibwa naye nga tetunaba kutegeera byavudde ku ki ani yabiretse byatandikidde wa byonna tubiraba buki bulabi kakati ekyokuba nti byonna tubiraba bulabi tetunakitegeera naye tugenda kukitegeera mpolampola bakira okitegeera kakati oluvanyuma lwokumanya tetunategeera tetunakambeze nange sinategeera naye baaba senga mberenge atufukidde akabereke kennyini tengambere nga futa akabereke kennyini kali sadida kali vaawo mpitewo yesenga ki mberenge kakati wenebuuliza bw'aba senga mberenge akyatufuukidde akabereenge supa tugenda kumalako tutya naye senga mberenge omukazi afuuse ekirala senga mberenge ye bamwewaanyiza senga mberenge bamuwadde obuyinja senga mberenge mbu kigambibwa mbu senga mberenge mbu yakoze omukolo ogwabadde omulungi okuzaamu obuzaami senga mberenge ye yakoze omukolo ogwabadde omulungi yaani senga mberenge kati muwala we amwebaza mbwera maama senga bwe bali kunkolera omukolo mulungi bananyinze senga simanyi kyakukuwa senga gwasinga senga you did everything can you imagine I senga you need this all for me ndiye okay my daughter okay tiwali buzibu tinyina buzibu tinkutinaku buzibu munonga okitegeera obuntu obutini obo naye senga mberenge nga mugumu nyo ladies and gentlemen neza senga mberenge wali obwentuuka ekiseera ne mutyamuuko saagala kubalimba bannange senga mberenge ebyaddala waliwo watuuka ng'atiibwa boyi ng'olinamu mutyo okusobola okuwangala oba okuba nga omwewala naye senga mberenge yeewalika oba teyeewalika byonna bye tulinze mu kasinema kafe nze naawe tulinda ate ebigenda okuddako tulabe bigwerawa kubanga tukyalina bingi ebyokuyiga tukyalina bingi ebyokulaba tukyalina bingi ebyokumanya ani yakuumye naani yawukanye naani bigenda kubanga bigwerawa era wano senga bwe yamugambidde naye still tulina okwegendereza mwanange twegendereze mwanange asituganye ebintu twalimaze emikolo gyawedde naye twegendereze nnyo azini nnyo tetupapira nsonga kubanga bwe tuzipapira tuyinza okukola ensobi bwe tuzipapira tuyinza okwonoona kati senga yagamba muwala we ensonga tuzikwate bulungi mwanange ensonga tetuzipakukiramu mwanange ensonga tuzireke zitambule nga bwe ziteekeddwa okwevuga nga zo twabadde tuli awo ko anko kamanziira
kati anko kamanzira akute kuba ingide. Jukida ne anko kamanzira ono simu angu, he doesn't want peace, he wants problem always. Anko kamanzira ono yewa miunyo mielele 24/7 kwa gamba tutambulira wakati mu miunyo. Tuva mujino, tuda mujino. Na hii nyomba anke liyemu, wembaza ni naugabu umuwala, ebintu bifuse ebintu, akakati na uweboza, guayombele ebintu, erudo da kusahidi ya mbele enge, guayombele ebintu, wabiyombele angani, omwana uwo, obasi uwo, na kugamba jebuva ne jebuda, osoboro kubange ebintu byoyogera bitufu, na yenge liyo bipake jinze muobiyogere, nebionona kati anko, osoboro kubango uli mutufu, ngako jia. Na yeko jengeli yo packaginga mwebintu ne kufukira ekirala kojja engeli yo packaginze mwebintu yeye ntufu oba nedda kubanga nze tibitegera kojja kikyoyombera ebintu era kojja in gods ozijawe zitandika okuyomba oba wakirizo okuswala swala kitufu byoyogera kati naye atejukira wandibadde wabikoze luli kati kitegeeza okubikola kati tebirina kyebigattako wabula okuwonoona obuki obwonoonyi era kati ne bwogezaako oti okubanga okola ekituufu ogenda kulabibwanga gwalemesa mu nfune bulungi. Sawe no kujia nebua wano kuo gire chitufu. Agenda kulabi wanga chiremia. Echo nebua no agenda wa. Teori chigenda kuchuka. Agenda kulabi wanga alimesa. Katimukule masoko. Katulinda ate kulabi mwanatu. Bigenda kuvanga vitambula vitia. Kujia komba kweli maa. Alina gadsi oba alina rightsi luwacha tekendo jikombako oba tajirina. Manyino wandikole chintu okurumi omuntu no uzi kango yambe muyambe. Wanono katulave ani ya yambani, ani ya kumiani, ani ya ukanyenani. Unorutaro kati ataba kuru na haba kuru mundu webata andiko zetu nuzamu. Lugenda kuba lugwela wa mchitegela. So, mzendo wano sagara kubanga sukao, wade chintu chingambo kusukao na isha. I don't think. So, anyway, tisinkali na te mukaramba, mbagara nyo mikwano jange, yona jimisinzi na sharua. My number one promoter, o gambo cha mkwano, hash breeding kubuzako, akakunda, anio mlala wa wanyo kumpi, andage, ninamu mikwano jange wano, kamba isa munga babibi basatu wale tupede gatwe, yongira yobari dadi, pala pala budebo nganya, anaki. Aina mwenyeda kubano onyeza yu video namba njiva kolele. Wano wenyini sagara kubana sukao. Tusinkani akumi akta kumila mpela yuza kubuza ko. Nabuwaka na basigade musule bulungi mwera bao.